Era ekyokukola, bano bandika akatabo. Kwe bali bakulaba. Nabandika akatabo. Abaganda bawo. Nabandika akatabo kanka nokalaba nti Baganda Politicians are wheelbarrow pushers. And the Baganda politicians, the politics of wheelbarrow pushers. Era ku bye basindika When you Uganda. examine all of the scandals in Uganda, they claim Muganda. When there is a quarrel between Nani Baganda and Nani Baganda, Buganda picks the bill. From independence, Grace Ibingira was fighting with Obote over the leadership of UPC. Mengo joined in. Mutesa nalagira abakabaka ekabiri mu omu bayingire UPC basuule Obote. Who paid the bill? Buganda. Buganda paid the bill. Why? Kozi kyakomawo gye bali. Even if Ibingira succeeded in overthrowing Obote, were they quarreling over ebyaffe? Because the agreement, the problem with Obote and Mengo, byonna bye bateesa era nkasita yali abibagyeko. Amasaza agabula bakuba referendum n'abagobayo. Let us assume if Grace Ibingira had defeated Amin, do you think that Ibingira would have given Buganda amasaza agabula after the referendum, which is a constitutional issue? Teri yandikuddiza. Ben Kiwanuka joined his government. Amini n'abalimba, in 2 years I'm going back to the balance. Ben Kiwanuka started jostling for power, fighting with Kibedi. Kibedi was a muko to Amin and foreign minister who died when Kiwanuka Ben Kiwanuka died. Yes, for simple matter. Bamugambye, Amini agambye abasajja be, omusajja bamutadde emakindi. Kiwanuka agambye amagye tegalina buyinza bukwata na busiba. He died. Nattisa ne Mubiru, Joseph Mubiru yali gundi, governor, Bank of Uganda. Amini later killed the other people, but he had finished the brain here. Kasatandikira kwoyo. Eh. Najjawo ne Mubiru. Yes. N'amangi Abaganda Yes. bamaze. Wano yatta Kurim. Baganda pay always, the Baganda pay the bill. Wano Abaganda ne bekalakasa ne babakuba teargas nti obwakabaka buddewo. Kasita Buganda yamala okukola donkey work mu bitundu byonna, bwaddayo. Bali tebasaba. Ah, bali tebakubwa teargas. Tebabusabaako. Naye ate baleka endiga za Ate abalanze ko Uganda. bo tebeyinza oba. Akati ate ku luno mugino bwe munaaba temutategeera muvubuka oyo. Muvubuka Omuvubuka oyo ki? Abaana bali emenga omunaaba temunabategeera, obubbi buli mmenga. Mwali mulabyeko Mayiga nga alwanira Omuganda? Kabusenga akubye Abaganda nabamala mu gavumenti, naye nga buli lunaku Kabaka amuwadde obwami kubanga yamunoonyamu sente mbwako aorganizinga emisinde nebadduka nga bawunyabunya mu bubina, bagenda bawunyabunya mu bubina bwabakazi.